Mbalamusiza nnyo baganda bange abali ku the updates online page. Sharing ayita munno mbe nga nsobola okubaako ensonga ze bategeeza mu ngeri emu ba mu ngeri endala. Sharing ayita munno Mr. Update Live. Mr. Update Live sharing ayita munno. Njagala mbawe update ya Supreme Court olunaku olwaliro abasajja bongedde okwerabisa. Sharing ayita munno Mr. Update Live. Mubaka wa Parliament wa kitundu kya Kawempe North Constituency nga njagala bategeeza ensonga ezibadde mu Supreme Court olunaku olwaliro. Abasajja bano batuswazizza. Ensi yaffe Uganda tugimanyi nti etambulira ku masiga asatu nga ne judiciary kwogitadde. Ne kati Uganda ndowooza eringa kati esigadde ku masiga abiri. Judiciary tituchajiwa respect kubikolwa ebikoleddwa olunaku olwaliro baganda bange abali ku the updates online page. Ebikolwa ebikoleddwa olunaku olwaliro banna Uganda abali ku the updates online page bikabya amaziga bikuba enkikwe nti neje tubadde tusazeewo tuddukire tulabe nga tusobola okufuna obwenkanya bakulaze nti bakolera omuntu omu Mwami Museveni. Ekimu ku kifuula keesi okubeera valid buba bujulizi. Bugeno wabira Segirinya nti alina omusango yakoze bakusaba obujulizi obukakasa ekyo. Omulamuzi otukootya mu mbeera egamba ntoyagala bujulizi. Sikirabanga nako bukyangambaawo Segirinya. 216 Amama Mbabazi John Patrick yawabira Electoral Commission okubeera nga yadibaga akalulu. Amama Mbabazi yakkirizibwa okuleeta obujulizi bwonna obulaga nti akalulu kabbibwa. Mu 2006 Dr. Karokiza Besigye retired yateekayo omusango mu Supreme Court. By then ndowooza yali Kanyeihamba, ndowooza omulamuzi Kanyeihamba by then ndowooza yali Chief Justice. Era mujjukira bulungi nnyo nti ensalawo ya kooti eyo yagamba nti okubba kwaliwo naye tekuddisaamu kulonda. Naye nga jjukira bulungi nnyo waliwo abalamuzi abamu abadda ku saidi ya retired Dr. Karokiza Besigye, abalamuzi abamu ne badda ku saidi ya Mwai Museveni. Naye abalamuzi abadda ku saidi ya Dr. Karokiza Besigye baali babiri, abasatu badda wa Mwai Museveni. Abasatu ne bagamba nti obubbi bwaliwo naye tebuddisaamu kulonda. Nga kitegeeza omubbi bwajja n'akubba bwajja mu nju yo n'asanga mu TV radio biki ne n'atwalawo emitwalo 3 gy'asanze ku mmeeza nti taba mubbi. Naye abalamuzi abo bonna bw'ogenda obageraageranya ne ttiimu eno eya Owinyi Dolo mbabuulira mazima okaaba amaziga. Abalamuzi abazenga buli kuteekayo petition nga badda ku saidi enyigirizibwa bonna mbabuulira mazima. Omuganda afono Owinyi Dolo bwe yali alonda table oba alonda pano ey'abantu omwenda bonna tekuli n'omu, bonna abali ku pano bonna bapya baleeta bakaada. Kanu imagine baleeta bakaada. Obudde bwaffe bwe bumaze nga tulowooza mujja kwebeereramu, nga tulowooza mujja kuyimira ku magulu gammwe abiri mukole kye mulina okukola. Naye gw'otyanga muganda ffe Owinyi Dolo ofuuka gobeera otyanga gwe mulamuzi ate nga gwe looya. Balooya abali ku saidi y'omuwawaabirwa Mwami Museveni tebalina bigambo byonna bye boogedde. N'omulimu yagubawambyeko balooya. Mwami Owinyi Dolo bwedda yayogera bali balooya tebasabu miitinze. Obwedda ye mulamuzi ate nga yasabu meetinga, ye mulamuzi yasabu meetinga paka esaawa ezituuse zino 11 n'agamba nti affidavit za mu 2029 sijja zirecevinga neyegatta ku gundi eri yasooka nagasigenda zirecevinga 129 affidavits. Obujulizi bwonna obulaga nti okubba kwaliwo. Kati ogaana otya obujulizi?
nalisiranga ku muntu agana bujulizi nakyo kigenze ku byafaayo by'eggwanga Uganda nti kooti eya Supreme Court eganye obujulizi obuleeteddwa pulezidenti waffe. Kanu imagine kino kyongera okwolekawo we tutuuse eggwanga lyaffe Uganda rule of law teriiwo. Ekyo mulina okukimanya bali ku the updates online page. Owini Dollo saabalamuzi obwedda ye munnamateeka ate nga ye mulamuzi. Banange olulwo ogamba nti naye ngenda kuswala ensene erisigala etya. Mbabuulira mazima tulina ebintu bye tukola. Neno ogamba nti ensi erinjajinga etya. Ffenna bino byonna bye tukola tugenda kufa tubireke ku nsi kuno tugende. Mbabuulira mazima. Jjukiramu olunaku luli nga Katonda akuyise. Nenge ebikolwa byo bye wakola tebisobola kweyimirira abantu bagambe nti oyo muganda waffe awummule mirembe ng'ogenze, because mu nsi oba mu bulamu bwaffe tulina embaga bbiri. Tulina embaga ey'obulamu n'embaga ey'okufa. Ze embaga ezi, embaga ey'obulamu y'embaga ey'okuzaalibwa n'embaga ey'okufa. Ne bw'oliba ovudde mu nsi muno kirabika kitya? Kirabika kitya? Nolwekyo abasajja bano beerabisizza nnyo bwe bagobye affidavits zaffe. Kanu imagine bazigobye affidavits zaffe. Era mbabuulira mazima yembeera eriwo. Kyemanyi pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu musanga agenda kuguzza abantu, tugeragera mu kooti y'abantu yebeeramula. Kooti y'abantu kati yegenda okulamula, tewakyaliwo kye tugenda kuzzaako. Era mukama wange yakibagambako emabega mu press conference eyasembayo n'abagamba nti singa in case tulabanga omusango guno abalamuzi bagudibaze tetugenda kuba na kyakkola kyonna. Ffenna abantu be bakama baffe case tugenda giza eri abantu babeere abalamuzi. Era ndoza mu kiseera kino abantu kati mugenda okubeera abalamuzi abasembayo. Wammwe mwalonda akalulu ne mulonda Robert Kyagulanyi Ssentamu, akalulu ne kanyagibwa ne tuteekayo omusango mu kooti ne batugamba muleete obujulizi obulaga nti akaluka mwakawangula n'obujulizi bwennyini obulaga nti akalu twakawangula babuganye baga tetubwetaaga. Naye nga muntu waawa gwe wali olabye agaana obujulizi tekibanga nawo. Nolwekyo embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page. Mbeera ya maziga, mbeera ya bunkenke eri mu ggwanga lyaffe Uganda. Naye nga kibadde kirabika emabega kaawonna wonna emabega wonna nga tuli musango guno nga gugenda mu maaso ng'abalamuzi babeera mu State House eri wa Museveni ne bagenda banywa olukyayi n'ababulira n'ekyokukola. Era omulamuzi Owiny Dollo weerabisizza nnyo. Ensi oba ebyafaayo biri kujjukira obulamu bwo bwonna. Obulamu bwo bwonna tebujja kwerabirwa. Mbabuulira mazima. Ati sooswalako n'ogamba naye yadde kino ngenda kikola naye at least kambuzeebuzeeko naye ono abadde straight n'alagira ddala sayidi gyagwako. Balooya abaaleetebwa okuwolereza mwami Museveni tebayiza nakugamba nti ekyabaleesa bakikoze. Era ne balooya obwedda bamutunuulira bwe bati. Balooya b'omuwawaabirwa nabo obwedda bamutunuulira bwe bati ne bagamba ne kati ffe tukolawo ki? Era tewaliwo nsonga lwaki mwami Museveni wakwata ssente z'eggwanga Uganda munnange n'ogula balooya bagende mu Supreme Court. Olwedde looya ate yabadde gundi Chief Justice ate nga ye looya abadde 2 in 1. Abadde akola ebintu bibiri omulundi gumu nga ye looya ate nga ye mulamuzi. Abasajja bali ab'essayidi ey'omuwawaabirwa nga ne bwagala okukola ka submission konna tabaganya ye yayogera. Era wabaddewo battle wakati wa Honorable Medard Sseggona Council waffe ne Chief Justice ebadde battle yennyini nga ngamba nti ate omulamuzi yandibadde awuliriza sayidi ey'abaawaaba n'awuliriza ne sayidi ey'abawawaabirwa. Ate lwaki ateekawo bato wakati we ne Honorable Honorable Medard Sseggona bato nga lutalo lwennyini nga omulamuzi yennyini yateddewo ate bato eyandibadde awuliriza sayidi zombi n'asala kyalina okusala ng'ataddewo bato etabangawo. Nolwekyo abalamuzi mwerabisizza nnyo. Neera Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu yayogera before nga tuteekayo omusango guno n'agamba nti tugenze mu kooti eyo nga tukimanyi nti abantu abo bonna abaliyo
Mwai Museveni yabalonda nga tukimanyi nti abo bonna abantu balina oludda naye twagadde tubalabise tubalage ensi ebategeere kubanga tetubakola ekyo kye tukoze era wandisanze yabagamba kale singa mwagenda mu kooti kubanga obujulizi bwaliwo obujulizi twagadde tubuleete obujulizi ne bugobwa sikirabanga nakonze bukyanga myaka gino segirinya emitonotono gye nyina myaka 32 nga omuntu agoba obujulizi naga nti obujulizi sibwagala notabuliriza notabulaba nako nolwekyo akalukano bakabba emisana tuku kyovolaba batidde n'okubeera nga tugenda kuwoza nabo mu kooti eya Supreme Court ne baagala bakitire eno ku early stage nga kyebanoonya baagala okulaba nga balaga nti bo balina gwe bakolera era tukitegedde mulina gwe mukolera naye nawo twayagala tubalabise era tukituuseeko ekyo twaki expectinga munnange ekyo tekize nga by the way no twaki expectinga I'm telling you era Honorable Kyagulanyi kibagamba mu press conference zonna ekyatutte mu kooti kijja twewuunyisa nnyo nga abasajja bano basaza amazima naye ate tekijja twewuunyisa nga abasajja bano omusango bagudibaze era ekibaddewo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ku bye yayogera ebibiri era kubaddeko ekimu bavuddeyo ne bagamba nti affidavits oba buzulizi bwoleeta obweyongera okulaga nti akalukabbibwa tetubwetaaga nolwekyo option tewali ndala yonna tugenda ku withdrawinga eno si official communication naye manyi nti president wange wa Uganda addako tasobola kubeera nga akontinuinga maaso n'omusango guno kubanga olwedde gumaze okulagirawo saidi gye gugwako bali balaze nti balina gwe bakolera balemeddwa okukuuma integrity yaabwe. They have failed to protect their integrity. Let me repeat this statement. They have failed to protect their integrity. Era ne baswaluka bo balowooza nti bakifunyemu olw'okuba bawolereza Mwai Museveni n'omulamuzi kati ndowooza bali kasimu amugambo nnengedde munnange ebintu by'enseno bizibu nnyo oyinza okukola ekyo kyokoze naye mu future nga tolinawo ensi n'ekijjukira ne bagamba nti abo eyo si efamire y'owinyiddolo nga tewali abawa respect bannange bino bye tukola ebintu nga ne bw'onooba ovudde mu nsi muno bijja sigala nga bikubalibwako bijja sigala nga bikubalibwako ne bw'oliba ovudde mu nsi muno kyobalaba mbagamba nnyo bye tukola tubikole nga tumanyi nti ensi ejja bitujjukirako ebbanga lyonna tokola bintu bigenda kukulabisa abasajja bano beerabisizza nnyo mbabuulira mazima tokola bintu bigenda kukulabisa tosobola kukola kikolwa bwe kityo n'ogana n'okulisiivinga obujulizi kale mwandibulisiivinze ne tumanya nti kisaliddwa bwe kityo naye kino mukitulagiddewo day one nti temuli bantu beesimbu temuli bantu beerufu n'olwekyo embeera bwetyo bweri akalu kano Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ffenna tukimanyi nti yakawangula era tubali twagala tulage ensi amazima because tuyina diala forms zonna ezaga nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president yalondebwa twagala tuzirage kooti tulage irregularities ezakolebwa mu kalulu byonna nga twagala tubirage kooti byonna babitidde bagambye tetwetaaga kubirabako ayogere ekyo ye Ssaabalamuzi w'eggwanga Uganda gwe bayita Alphonse Owiny-Dollo ate n'ateekawo n'embeera etiisatiisa bannamateeka baffe bwe yadde ayingira ku makya yasoose n'abakangakanga akati nyina ekintu kye neewuunyiza nakyo nkiyize lwaleero ate omulamuzi otandika otya okubeera nga odibeetinga kye bayita pulaani B omulamuzi ali ku level ya chief justice notandika okugamba oba pulaani A eganye mugende ku pulaani B. Can you explain to the public pulaani B kyeki bwana Alphonse Owiny-Dollo osobola ogitunnyonnyola
twabagamba tetulina plan B tulina plan A tetwogerangako oba balowooza nti FDC ye yawaaba omusango guno because FDC ye ina plan B fe tulina plan A yokka kati omulamuzi otuuka otya mu mbeera egamba kino bwe kiba kiganye mugende ku plan B gwomanyi ki bwano wekitiibwa omulamuzi banage balaba ate bano naaludde okubalaba amazima ga Katonda mu ggulu omulamuzi otandika otya okudibetinga politics because plan B gyobadde oyogerako bwe tubanga tugenze mu details zaayo nganze yali agiwuliddeko kuba gyogera aba politics 100%. Omulamuzi ne boba wabadde ku TV nga yakulabye nga awulira mu mwogerako nga awulira mwogera ku linnya lye bwajja mu kooti tabyogerako talina kubyogerako nga zze mu kooti biba tebimukwatako ye kyalina okubeera nga awuliriza ye submission egenda mu maaso wano mu kooti kyova bamujjukira omusango Kibalama gwe yatuwaabira ogw'ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform Kibalama mu kooti yayogeranga birala ate nga bw'abeera mbannamawulire outside court ng'era ayogera birala byeyayogeranga mu kooti omulamuzi byeyakonsidaringirako okusala omusango ani nannyini kibiina kya NUP era byagenda okuvaayo ng'ekibiina kya NUP kiri under the leadership of Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu naye nga mujjukire bwe banga wamu Kibalama bubbiya butaano bbiya nnya bbiya ssatu nga bamuwadde ne supu wendi ng'awuusa kuse Kibalama ng'ayogera birala bwe yajjanga mu kooti n'ayogera birala bino bye yayogeranga yadde ng'omulamuzi eyalinga ebweru yabirabanga oba yali musango yabirabanga teyabigenderako batambulira ku submissions batambulira ku bujulizi bwolese mu kooti kati omulamuzi atuuka atya okugamba abantu mugende ku plan B oba plan A ganye kati gwe plan B bwano wekitiibwa omulamuzi obadde otegeeza ki plan B kyeki solo gitunyonyola plan B era Honorable Segona wonkoleddemu obubi obadde solo mugamba nti can you explain to the public plan B eriki kyobadde omubuuza kyokka annyonnyole ati agitusindikamu bw'abanga agitegeera bulungi agitunnyonnyole twabagamba tetulina plan B tulina plan A yakalulu twakawangula tulina plan A kujjako dictator ye plan A gye tulina oba kitegedde gye tulina tetulina kirala kyonna n'olwekyo bwotuuka mu mbeera ediscussinga politics mu court Supreme Court ye kooti ey'okuntikko esembayo mu ggwanga lye bayita Uganda gye twandisuubidde okubeera nga waliyo abantu abali nani partisan gye twandisuubidde abantu abalina okubeera nga tebalina ludda gye twandisuubidde okubeera abantu abalina influential mu mateeka because jukira muveeno wansi mujja mulinya kati bwebanga Supreme Court yeeyisiza bwetyo kati tunaddukira wa n'olwekyo amasiga bulijjo ge mwogerako asatu agafuga eggwanga lye bayita Uganda judiciary eyo tumaze ogiteeka emabbali teri n'olwekyo abalamuzi mweswaziza nnyo kino tekigenda kubeerabirwako kubanga kuno okuswala naaludde okukulaba nimuyimirira mu maaso ga kooti nemugaa temwetaaga bujulizi wali omuntu agaana obujulizi mumali mukirabye kooti omuntu asobola okugaana obujulizi nze mata sikirabangako mu myaka gino gyennyina Segirinya emyaka 32 sikirabangako nti Segirinya nawangudde akalulu naye njagala kuleeta obujulizi obulaga nti nawangudde akalulu olina ngamba nti obujulizi tobuleeta n'olwekyo embeera bwetyo bwebadde abali ku the updates online page musharingira iyi video eno njagala egende wala nnyo abantu bategeere nti kooti ensukulumu awetuuse kooti ensukulumu nayo emaze okubeera nga yeeswaza sharinga omulundi gumu mbeegayiridde sharinga omulundi gumu naye mbabuulira mazima ekikutta obudde kijja kubuta kyova olaba twafuna ekizibu kimu paliyamenti abaka abamu abadde babeerako baawa nnyo omukulembeze ali mu ntebe obuyinza bungi nnyo
president abeera atyanga yalonda abalamuzi ba Supreme Court. President ali mu ntebe abeera atyanga yalonda chairman w'akakiiko k'ebyokulonda. Gutebeza nalonda chairman w'akakiiko k'ebyokulonda ngate ogenda kubeera mu kalulu ne banno nenga ate chairman guwa mulonda gw'omuwano omusaala. Can you imagine? Nolonda abalamuzi ba Supreme Court abo bwe mulaba omwenda president yabalonda. Obwo buyinza parliament yabumuwa. Kyovala bwe tuyingira parliament y'eggwanga Uganda tulinamu amendments ze tugenda okukola. Tekisoboka. Chairman w'akakiiko k'ebyokulonda wandibaddewo independent body emwapointinga. Nga independent body eyo ebeerako ne ba representative abava ku side ya opposition. Ababalamuzi wandibaddewo independent team ebakolako screening. Nebekanya bali substantial bali nani partisan. Kati Owini Dollo yannyini yaliko musango nga awolereza mwami Museveni nga Dr. Kalukiza Besigye alope mwami Museveni ate nga Owini Dollo yeroya. Muli yachengezaako kubagamba nga yeroya. Era chovolaba yamuli wadinga namuwo okubeera chief justice neraba byakoza amazima ga Katonda mu ggulu. Natuko okubeera nga ayogeranga ne Lisa alikanudde n'ateekawo intimidation mbalo y'aba president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Baloya baffe babadde basubmitinga ng'olengera abatiisatiisa bw'abasindika mu plan B eriki. Odiscussinga otya politics mu mateeka ze madde sikirabanga bannange omuntu wa discussinga politics ng'ali mu kooti nze nsose kulaba omulamuzi Owini Dollo yasoose lageze byafaayo byensi yonna. Tosobola discussinga politics mu mateeka nakanga lwakuba nti council waffe ali substantial. Council waffe abadde farm nayimira namugamba no. Ekituufu kye kino tukkirize tukuwa obujulizi obulaga nti muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yawangula. Obujulizi n'abugaana etime ye mutumalidde nga tujja mu kooti amanji gaffe ge tutaddemu okuŋŋaanya obujulizi obwo si kintu kyangu. Jukira abajulizi baffe abamu bagezaako bayintimidatinga abaana baffe abamu ne bagezaako okubakwata. Ekyo bwe kitaabamalidde nga bakikoze ne bagamba kati mumanyi abajulizi tugezezaako obbatiisatiisa tugezezaako bakwata naye abasajja abajulizi balina bangi because abajulizi be tulina toddeko na butoozi. Tulina abajulizi abawere miliyoni namba abajulira akaluka Honorable Kyagulanyi Ssentamu nti yakawangula mu bwerufu. Ate nga nabo bennyininyini bakimanyi nti abajulizi abo tubalina. Kyova olaba bateekawo embeera enoonya buli muntu yenna alina DRA fomu zaffe. Abamu ne babakwata abamu ne bababuzaawo naye nga jjukira DRA fomu ezo abaana baali bazitusindikira dda nga tuzirina ate nga tetuzirina mu kifo kimu kubanga twabategeera byonna bye musobola okukola. DRA fomu ezo abaana bwe bazituwanga ne tuziteeka mu bifo eby'enjawulo n'ezimu teziri mu Uganda ziri mu nsi endala. Lwaki twakola ekyo nga tumanyi kye musobola okukola. Kati banoonyeza DRA fomu ne zibabula bwe banoonyeza abaana baffe abagenda okuwa obujulizi ne bababula kuba baafunako abamu naye nga bwe bafuna omulala tumulipulesingawo omulala bwe bafuna omulala ne tumulipulesingawo omulala. Bwe banoonyeza ebyonna ne bigaana ne bagamba Alphonse Owini Dollo tomanyi ekyokukola kyolina okukola kati gwolina okuzannya omupiira. Era mwami Museveni abadde amiitinga Alphonse Owini Dollo ku nsonga nti nkwegayiridde ekintu kizannye abasajja obagobe kubanga obujulizi babulina ng'ate tubadde tulina okufuna ebintu bibiri mu musango guno. Omuntu ne wabanga LDC yagimaze eggulu tubadde tulina okufuna ebintu ebi mu musango guno. Either okudikiriyalinga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president oba okututwala mu by election by'ebintu bibiri ebadde biyina okubeera nga biva mu musango guno. Bibiri tekuli kirala. Okudikira yalinga Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president elect ow'eggwanga lye bayita Uganda oba by election ebadde yina okubaamu abantu babiri ng'erina okubaamu mwami Museveni ebeeremu ne Robert Kyagulanyi Ssentamu because by election bali ba candidates abalala abaali mu leesi baba tebadda.
olwo by election ebegenda mu babiri Robert Kyagulanyi Ssentamu ne Mwami Museveni babadde bayina okubeera nga bagenda mu by election eyo nolwekyo bye bintu ebibiri byonna tebakozeeko na kimu beerabisizza tewabaddewo kirala kyonna bibadde bibiri so nitubanga kooti nayo gye twaddukira tufune obwenkanya bwetyo bwekoze President waffe owa Uganda aliko gwe bayita Robert Kyagulanyi Ssentamu eyalondebwa abantu tumanyi ti kino akinako solution because our president bamuyita Mr. Solution era manyi agenda kuyita press conference mu bwangu ddala agenda kuyita press conference mu bwangu ddala ayongere okubeera nga bategeeza our next course of action okusinzira ku bigenze nga bitambula because kino kitulagiddewo nti ente kyali fair play it's no longer a fair play nolwekyo ekyo mukirindirire nti president budde bonna agenda kuba ayita press conference atubulire the next course of action era fenna kwe tugenda okubeera nga tutambulira naye nga mulina okukimanya Mwami Museveni togenda tufuga lwampaka ekyo kyolina okumanya togenda tufuga lwampaka omuntu gwe twalonda tukimanyi mulala nnyo bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yalondebwa abantu mu kinaana wagenda mu nsiko n'olwana akalubayi tebabbye nakakoba then wafuna akalukamu n'ogenda mu nsiko n'olwana nga tebabbye nakako tebabba ye babba Ssemwogerere Mwami Museveni yagenda mu nsiko n'alwana bw'alwana n'agoba omubbi kyeyajja ku mubbi ate ye n'akisigaza ekyabaawo kankibabuulire mu kinaana Mwami Museveni kye yakola yagenda mu nsiko n'agoba omubbi ngabbi ekintu omubbi bw'amukwata kyeyajja ku mubbi n'akissa mu kooti bw'ati myaka 35 nga kyalina awo ne bannayuganda babadde babuukawo tebategeera kyajja kitya kiringa bw'onoobeera mu kibuga omuyaaye n'akunyakulako akakuufu omuyaaye n'akunyakulako essimu n'adduka kati wadduka bano abamugobye ne bamukwata ne bamuggyako kyabbye ne bakikwata ne bakiteeka mu kooti bwe bati ne Mwami Museveni kye yakola naye ate ffe abaawangudde akalulu ng'ensi yonna ekimanyi nga tulina diala form eziraga ekyo era kye tugenda okulaga kooti eyo kooti ebatukkiriza kugiwa bujulizi tulina obujulizi makutiya na makutiya n'olwekyo bwe kityo bwe kitambudde ffe tetugenda genda mu nsiko because ffe tukkiriza mu peaceful transition of power naye tugenda kukozesa amaanyi g'abantu okulaba nga tukwata entebe eyatuweebwa abantu tetugenda genda mu nsiko ffe tetwagala kujja ng'engalo zaffe zirimu omusaayi era ne pulezidenti waffe kyayogera mukiwulira pulezidenti waffe kyayogera engalo ezaffe twagala tujje nga ziri clean kyova olaba twagala okukyusa obukulembeze bwa Mwami Museveni mu mirembe nga tewali muntu afudde tewali akubiddwa jjinja tewali akoze eki Mwami Museveni adde ebbali pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu akwata entebe y'eggwanga Uganda tetujja ffe genda mu nsiko era tetwadvise nga bantu baffe kukola bikolwa oba byakola ki ffe twagala okulaba nga tuyita mu nkola ey'emirembe that's why tupreaching a peaceful transition of power because twagala kukola balinga bye bakola nabagamba NUP tugenda kukola ebintu nga byanjawulo nnyo buli mukulembeze wa NUP eyalondeddwa ng'ovudde ku Ssegirinya mumutunuulire nnyo enkola ye ey'emirimu tugenda kukola ebintu nga byanjawulo nnyo twagala okwawukanako n'abasajja abo abazze nga baswaza eggwanga Uganda tukole ebintu nga byanjawulo kyova olaba ffe enkola yaffe tupuliikinga peace President yatugamba mubaleke bakole fujjo ffe nga bwe tukole enkola ey'emirembe bakole fujjo nga bwe tukole enkola ey'emirembe ensi enejjukira oba ejjakeera enkyegambe tiddala abantu bano bo omulamwa gwabwe gubadde gwa mirembe because twetaaga okulabanga eggwanga laffe Uganda tulikyusa mu nkyusa ey'emirembe n'olwekyo ekiriwo kyekyo
ekyakavaayo mu kooti affidavit zaffe 129 zigobeddwa omulamuzi Alphonse Dolo oluvannyuma lw'okubeera nti atidde obujulizi bw'obugenda okuleetebwa nga Mwai Museveni abatasigala mu ntebe eyo gy'alimu entebe eyo abadde immediately alina kugikwata agiwe Robert Kyagulanyi Ssentamu because yagiwangula n'obululu obuli mu 80%. Kana akalumba buli amazima twakawangula with 80%. Mwami Museveni twamuwangulira ne ku polling station ye kwalondera twamubirawo bobosagana Kyagulanyi kyovula bye byonna bitidde nga twetaaga akakiko k'ebyokulonda katulage diala forms ku kalangira Mwami Museveni mujukira bulungi nnyo percentage eyasomebwa omusajja gwe bayita Simon Byabakama yagisoma naye percentage gi yasoma twagenzo gigattagatta ng'ekola 13 point oba 3.4 n'abantu be baafuna ababagattira nabo babalabisa percentage out of 100 ate bw'ogatta bino byonna buli omuze bagenda bamuwa ziri mu 13 n'obugwamu kugamba buli kyeba yabane Katonda ono banayenga anatwala omuntu buli kimu kyakola akikola ne kimulabisa nolwekyo abasajja bwe batone beerabisa nga ne percentage yennyini kintu kyabalemu okubalansinga because tebagoberera nga balanga buli muntu bululu bwafunye bo kye bakola batula butuzi ne bagamba Robert Kyagulanyi Ssentamu tumuwe mmeka ne bagamba Mwai Museveni tumuwe mmeka bano bakandidate abala Mwai Museveni be yateekawo nabo tubawe mmeka ekyo munnange bwe kyali tekwali nti kubala kalulu kyobala babajjukira obulungi bwe balinga bataalinga nga bwe baleeta obululu miliyoni namba ne bagiwa Kyagulanyi nga percentage esigala eri constanti nga okweyongerako butundutundu naye nga bwe baleeta obululu obw'emitwalo 3 ne babuwa Mwai Museveni nga percentage erinnya ndooza mukitegeera kwe bongedde miliyoni terinnye naye kwe bongedde obululu emitwalo 3 yo neerinnya munnange abantu bano ne beerabisa ne batubba akalulu mu nziba bwetyo n'olwekyo kyemmanyi mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu kinakinako solution because ye tumuyita Mr. Solution bunne bonna agenda kuba abategeeza the next course of action nense njagadde mbabulire Supreme Court eyeggwanga libayita Uganda teriyo kye tugenda kufunayo terikiriyo era baganda bafa babaddeeyo nga muganda nti bannange Mr. Update kooti eyinzo kooti already emaze okulaga oludda eraga nti yo erina Mwai Museveni n'olwekyo kooti yemaze okwekubira temubaako kye mu expectinga mu Supreme Court mbabulira mazima ndoza mulabye ne omulamuzi Winnie Dola agambye amugende ku plan B kati nga plan B ani yagimugambye kubanga kansomera disegona babadde asabu meetinga tanoyogerako na ku kya plan B actually fe twogerako na plan B oba FDC yalopanga tetumanyi kubanga FDC yebeera yogera ku plan B eizo kubanga ne FDC irayo omusango nga omulamuzi abadde ayogera ku musango omulalo ogwateekebwayo political party endala kubanga ffe twagamba eyaffe ekyali plan A bw'anaabaawo ekirala ekigenda okweyongerako tujja kibategeeza ate ebyaffe biyita mitendera emituufu principal waffe president yalondebwa abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu ajja kuba bategeeza kiki ekiddako kati nze ngenze ne ngamba nti oba FDC yalopanga tetumanyi because yebeera yogera ku plan B kati ng'omulamuzi abadde tamanyi nga badde awulira kesi nga kesi gy'abadde awulira era bikandala ku yaffe kwenyini yabadde ayogera plan B ne ngamba omulamuzi abadde atya ffe nga ekyo tukyogerangako twagamba tulina plan A twawangula akalulu twetaaga wini yaffe gye twetaaga n'olwekyo bye bivudde mu Supreme Court kuswala kwennyini sajja beerabisizza bwe batyo basazeewo okutambuza ensonga era naffe ne tuba tunulira ne tugamba nti enneerabisa gye beerabisizzaamu naffe tujja kuzzaako ekye tugenda okuzzaako tujja kuba tukibategeeza temutya amaanyi gammwe tegasobola kubeera nga gatuulibwa amaanyi gammwe galina okubeera nga ganunulibwa mbabulira mazima bannayuganda bangi nnyo
mwakera ne munona Robert Kyagulanyi Ssentamu temwakola nsobi akalulu kammwe kagenda kubeera nga kabalibwa nti mwateeka ettaffaali ku ggwanga Uganda era akalulu kammwe kagenda kubeera nga kabalibwa mu kulaba nga kalwanirira ensi eno ffe twagamba omulimbo mwerekera paka ku mulyango buli kimu kye twagendamu twakigendamu tukimanyi twagera mu kalulu nga tukimanyi nti byabakama mu 7 ya mulonda nga byabakama twagala tumulabise era byabakama ne tumulabisa ne tugenda mu Supreme Court nga tumanyi ekigenda okuvaayo bino bye bakola tetubyewuunya nnyo twandyewuunyiza nnyo nga tebakola bino bye tulaba nkabaddire mu ka statement kano bino bye bakola tetubyewuunya nnyo twandyewuunyiza nnyo nga tebakola bino bye bali mu kukola ate awo twandibadde twewuunya nti bano abalamuzi ate bo nga banjawulo n'ebyo bakola twabisuubira ne twagala bo tubalabise because wandibaddewo abantu bamu abagamba Ssegirinya obujulizi bwaliwo lwaki mu kooti temwagenda ne kooti tugenzeeyo ne tubalaga nti bino byonna ebitongole bye mulaba mu M7 yabikwata n'abiteeka mu nkwawa n'olwekyo ekyatutwalayo mu kooti ya dictator mu kalulu ka dictator munnange bino byonna twabisuubira era nga bwe twabisuubira bwe bizze wabula twandyewuunyiza nnyo nga tebizze nga bwe twabisuubira n'olwekyo mu M7 bw'atyo ekitongole ekiramuzi naye kati yakikomandinga abadde ayita abalamuzi bano ono a daily basis ne banywa kacyayi n'abatikka omusimbi ne bagenda nga yababuulira n'ekyokukola n'olwekyo yembeera ebaddewo njagadde mbaweeko katono nnyo ku update yako mukamanye nti ne kooti nayo bwete weesazeewo waliwo wano awandiise mbu Ssegirinya gwe nga wawangula kakati abantu bano abawoza Ssegirinya gwe nga wawangula kiri bwe kiti omubbi bw'ajjeewo n'akubba n'afubutuka n'engoye n'omufubutula emisinde n'omusuuza akagoye k'omwana n'omusuuza sikaati n'essaati ya bbaawo n'agisuula mu kudduka wano naye ebintu ebingi ebisinga n'agenda nabyo batakubbye bino bye mulaba ffe twafuna buno obululu ffe omubbi twamusuuza busuuza naye nga n'obuwanguzi bwaffe nabwe yali ayagala abubbe katogamba nti gwe Ssegirinya nga wawangula omubbi ekinene kye yabba buno bwe mulaba obufa buno tulimu tebulina na makulu because entebe ennene eyobwa president yeyina amakulu okusinga buno obufa bwe mulaba tulimu tebulina makulu nze Ssegirinya ne bwe sandi wangudde ne balangira mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu singa sina kyemba banja n'abalala bonna ba NUP ne batandi wangudde naye Kyagulanyi Robert Ssentamu n'awangula kitegeeza buno obufa bwe twawangula tebulina makulu mu gavumenti embi ebifo bino biba n'amakulu mu gavumenti ennungi era kyovula ffe n'abawangula temulengerayo muntu yali akoze na pate ng'aserebuleetinga okuwangula tetusobola kukola pate nera lwa abantu bali bankubira Ssegirinya mune nga tonna tuyisaamu kizindalo okwebaza nga tonnakola pate nkola pate ku ki kyemugamba twali mu struggle nga twetaaga bifo twali mu struggle nga twetaaga ntebe nnene si bifo kyovula munnange munakawempe yannonda nga bambi osuubira Ssegirinya okukola pate bambi nkwegayiridde sobola kukola pate twagala tukoleemu ne mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'alangiriddwa ye pate eyawamu gye twagala okukola naye sisobola kukola pate era balonzi bange bambi mbeegayiridde kati nga nserebuleetinga ku ki gwe mbuulira ki kyenserebuleetinga okufuna obwemupi bulina amakulu mu gavumenti embi obwemupi bulina amakulu mu gavumenti ennungi tebulina makulu mu gavumenti embi ekyo kye mulina okumanya n'olwekyo baganda baffe abali badde bamanja pate ndozala mwerero bannange mbazzeemu baganda bange bambi temusuubira pate wabula tuli mu kungubaga okujjako nga muŋŋamba Ssegirinya tukoleyo edduwa ekungubaga ey'edduwa njagi mobilizinga tugikole nga yakungubaga wabula nga si yakuserebuleetinga mbu Ssegirinya nawangula no tetuwangulanga tukyali mbuwambe n'olwekyo bwe ntyo bwe njagadde okubeera nga
mbategeeza ensonga eno mugimanye nti ne gye tubali tusuubira obwenkanya teriyo bwenkanya. Mwebale nnyo mwebalire ddala ababadde ku the Updates Online page. Bw'anaabaawo ekirala kyonna nja kuba nkibategeeza. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale.